Ngenda zanya muzannyo gwo nga 29 omwezi ogujja. Naye oyina bangamba tosasula. Eh, kati wojjira ki? Omanyi Keizi omanyiira nnyo. Kati bagamba sisasula. 29 July tojja. Keizi tojja. Genda yabasasula. Nedda, gwaŋŋambye mbeere mu muzannyo. Naye baŋŋamba tosasula. Olinga nga akataago k'enkukunyi. Totegeera. Lwaki ogamba nti sasula? Nze nali nkozesaako Keizi. Kyanago lwaki omumanyiira nga abantu bagamba nti tosasula. Ani gwe saasasula? Kuviira ddala eri mu Diamond SM. Era nti sifuddeeyo nnyo. Abakugamba. Walina TV abantu gaga tosasula. Abatugamba abagamba abagamba nti sibasasula eh. be baani? Ebyayi. Naye kato oli ready for Serena. Saagala okaabe. Oh. Waligenzekawo nga waligenze wakiri ku PTC. Anti kaakati. Kati gwe mbuuza. Kankubuuze. Abantu ku Serena ki ekibagaana okujja? Ssente zaawo, okubuukinga Serena ebbeeyi yaawo. Yo ogenda kukola kipya. Kakati kye njagala Dimitri agenda mu Serena. Kye njagala okimanyi nti nsobola okufuna omuntu omu n'agula tebe ezo zonna. Tebo ziri ku milioni 10 10. Buli tebo? Eh. Tebo kuliko n'ettaano. Kati tosobola kukola tebo ya milioni 10. Tekisoboka. Kati gwe linda olabe. Anti kati tebo ya milioni 10 okikugirako. Kati nze si bano abazisasula si banaku nga Keizi anoonya 2000 anoonya 3000. These are multi-billion people. Kati waliwo ne mukwano gwange wano e Sweden. Akola mu bwakabaka bw'e Sweden. Mu bwakabaka bw'e Sweden. Yes. Akola mu bwakabaka bw'e Sweden. Yankubiddwa awo nange agenda kugulayo tebo 3. Eze milioni 5. Eh, kati wuuno Matia Lwanga Bwanika wuuno. In fact ngenda mukubira. Matia Lwanga Bwanika wali egundi. Kati wakisa egenda kugula tebo. Naye gwe ogenda bakolera ki? Ebi okyaliko. Oh, kakati tolaba, kati tolaba, tolaba. Kati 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 Keizi. Tuzze tukuwa ssente nyingi nnyo nga tosiima bantu. Nnyoko yali ammanyi. Yawummula. Kati gwe gwe yazaala oli musiru. Saagala onfulumye. Kati nanti kyekugamba. Ogenda yimba dimi olinayo dimi. Tulina drama. Tulina drama. Tetwagala kutuleetera by'abayimbi byammwe. Simanya nze sitya danger. Ebyo bye tetubyagala. Twagala classical drama. Tugenda kuzanya classical drama. Era abawagizi abaagala omudedezo mufune gye mulaga. Abaagala luno tokudalire bantu ng'omaze okukuba Serena. Ate kati lwaki mbamba kudalira mbamba buulira amazima. Kubanga era ngenda ate okudaala kubi. Fena fena tunaaba na karakita emu. Nedda tolina kudaalira. Ate nkudaalira abantu bakuyambye mu bintu bingi. Kati okugamba nti Keizi oli musiru mba nkukudaalira. Nedda naye abantu babaddewo mu mbeera zonna. Walwala ne babeera naawe ne bakuwa akalulu n'olya buli ssente ne bakuddamu ne bakakumma. Abantu babadde nawe mu bulamu bwonna ebiyimbayimba byo byonna. Kaakati abadde nange ate ababadde nange banyima akalulu. Awo walya ssente zaabwe. Ne mbagamba ntya. Wagenda ogenze bakulya. Ne mbagamba ntya tukole ki? Mulye. Tebalya. Ate baalya wabalyamu olukwe. Bwe busiru obwo. Abalya baalya. Ffe tujja kubeera ng'abo nga twegayirira abantu b'e Lubaga abalya oba tebaalya. Abalya mulye, abalya mulye, abataalya musabe mukasaaliyo. Abalye mulye. Olumala Serena togenda kuddamu kusaba nseke. Enseke okukuba enseke. N'enseke kibi. Mwana wange Keizi oli musiru busiru. Ate nti. Era wagenzeko ewa nnyoko n'omulimako. Kyekirungi. Ojja kugenda ng'ogeziwala. Kubanga omukazi yali mugezi ate ggwe oli musiru. Naye ggwe n'oba nga okuba bakulaba ku parliament. Okiraba kati ate ku parliament babaka banno. Bwe siigendeko ku parliament. Ng'ate okimawo ki olinawo bizinesi ki? Mba ngenze kulaba Mpuuga. Mpuuga leader of opposition. Ate kayo oyagaza ki Mpuuga ate ga leader of opposition nga ye wa NUP. Kati Mpuuga yagenda okugenda mu parliament okugenda mu NUP nga si mukwano gwange. Ali mukwano gwo. By the way, abantu abamu abantu abamu yingira NUP sisobola. Sijja nze mu NUP njagalayo naye character zange zenjagala. Kati oyagala yani? Njagala Hilderman mwagala. Eh, mutabani wo. Kayemba Solo mwagala. Waliwo omusajja gwe njagala owa Nuupu ow'e Bugerere, mwagala okufa obufi. Tebandeka oyo mulangira mwagala. Bobi Wine naye kenyini. Simwagala. Simwagala. Anti nyini yo. Sinati simwagala. Tonforcinga. Ekivulu kyaba- Bw'obanga omwagala okufa obufi, mwagale. Naye nze simwagala. Nze nina abantu benjaga, ate nze nina abantu bangi, si ba mu Nuupu Ani bokka. President wo? President wange kimu, Museveni. Nze manyi, nze seerimbalimba bino bye Gwe walonda. mwerimba. Nze seerimbalimba bino bye mwerimba, bye mwerimba mbu simanya mulina pulezidenti, mbu atudde wali emagere, musimanya ki. Ate pulezidenti ali emagere bwe bamusindikira abapoliisi okumukuuma, atadduka buddusi. Kati what kind of a president is Kato, that? Sebo Kato, Bobi Wine alina ennyimba kati eziriko toyi oludde mu ati ofulumya. Tetumanyiira. Yatadde akayimba Yaleese akayimba kavundu nnyo, kabi nnyo. Kato, tomanyi music. Tomanyiira, tekalina kyekanyumana mu mbuka. Tubalebe eh, naye yatulabisiza. Labisa. Yatulabisiza nti- Yegwe ate Nalumansi. Yatulabisiza nti byakola bya kisiru. Kituufu, Mukama Katonda akuwa omukisa. Naye ate nga naga gwe Nalumansi. Abantu baga gwe Nalumansi. Ate kibi ki? Labisa ate agenda Ate leeta akalala. Nalumansi, Nalumansi, bwembeera Nalumansi kiba kibi? Lekerawo okubeera ne futuwa. Nawulira Olina kyenkubuuza. futuwa Ye talina. ku Bobi Wine. Ate liriwa? Talina. Tiyatusanga mu palamenti n'atugjayo. Nakusinga amaanyi. Nati naffe tumusinga amaanyi kakati. Ago Temumugamba kukola nti ki? fitina. Eyo Kati fitina. mwogereko ebigambo, bw'anaatuuka wajja tuvaako. Wanajja ku shoyo. Ate alina amuganye? Kwa we mu didi. Ye tuwaliwo amuganye ajje mu show, abeere enlighted, alekerawo okukola ebintu bya. In fact, eno show gye tukola, Bobi Wine waalizze n'osoma n'ofuna okusomesebwa. Oli principal atuula n'aba UN. Kale atuula wulira n'aba ebyekisiru. ki, waliwo batuddeko Aba nabo. UN, ate buli byenaatula nabo nzije nekubira enduulu. Kato, wabeerayo Nze ndi mu mupi ani gwe wali otuddeko naye ow'amaanyi ow'ebunsi bwebwezebweru? Natuula ne Raila Odinga. Nga munyumya ki, mu lulimi ki? Kakati ebyo bya kisiru, bye twali tunyumya byali binene nnyo, tosobola bikususa okutegeera bye tunyumya n'abo abasajja ba Raila Odinga, ba Ruto nagenda Omwana nali nkola emboozi awo ne baŋŋamba, Kato muleke, toddamu muleeta kubanga ye musawuzi. Eh, tiwaliwo tabu. Era essabo talita. Ate nga ndi lwaki ndivaako? Nze ndi Munnayuganda omuyindi. Abayindi tebeerabira bintu byewaabwe. Abayindi tebeerabira kusamira. Abayindi tebalabira tribe yaabwe. Kati ebintu ebimu ebiqualifying Omuganda omutuufu kusamira. Ngenda zanya part ki mu muzannyo gwo? Kubanga kikulu, naye ng'ogenda kunsasula. Tolina, ogenda kuzanya yasamirira. Nti we nti lwaki? Anti omuzannyo bwe kugamba nti awo waliwo ayasami. Omwasamu. Omwasamu ng'ayimba kubanga kati gundi ng'ayimba oluyimba baluyita ŋwaŋwaŋwa, naye nga terulina kye lutegeeza. Naye naawe era ennyimba ze era si ze ziri awo ez'amaanyi. Ate ani agambye oziwulire? Pozi ekiso kiba In fact, nze kankubuulire, case buli lwendaba nga ogenda okuyiwira oluyimba lwange, nempulira nga enyiika enzita, neŋŋamba kati ono omusiru tategeera, tamanyi interpretation, tamanyi nyimba nnungi. Kati yamanyiira bidandali. Nga n'amapiano ge wasuubiza togaleetanga. Kyova olaba ono gundi yali akukubye. Ani? Ellen Skin, simanya Ellen Skin. Hey. Ate wali towedde. Mbuki? Musiru munno, musiru munno, era mwagenda ne mukolera abasiru bamwe wali ekamuki emakindi, simanya kamuki, abatategeera, abatamiivu abali awo abasiru. Kansabe ekivulu kireme kuba kibi. Ate neba ne bekiba nesi kati twafunye eddagula tikiti kumpi ana, twakatandika butandiki, ne twafunye eddagula tikiti 40. Kakati awo kiki? Abo bona bona Naye tusasule. Abo bona bona bakamawo bakini kalisa. Naye njagala onsasule, newe nazanya ka part ki, ngenda ku njagala onsasule. Ati wali sijja kusasula, amma kankubo kanfune omwana wange wano. Kale, naye nga Kato maama waguze ekipale ekyo. Eyo nga ene nga taata empya, Kato, mbadde sigirabanga. Anti bwe busiru bw'olina. Eyo nga tompya. Eruwa? Eyo nga tompya. Kati olaba kati keizi, oh, fitina. Kati engatto yange ekuluma? Mpya. Kati ate bwe mbeera mu ngatto, kati keizi okulumwa kumanya olumwa. Eh. Eh? Kati oyagala ngikwazike, nkukole ntya? Ah, ah. Ekigere kyo kinene nnyo. Mpya. Kiringanga ekyomuwa mutwala abasigadde. Ekigere kyo nga kinene nnyo. Ye, ye, Nga kinene nnyo mpya. ku sayizi yo. Ah! Size 10. Ka size kyako oyambalira mu bato. Eno sex size bagiyita 7 feet. Tubatadde ako.